Yes. Mugamba mutya abatulaba mwena omukutu kwe muli kwe gogo nyini nyini kwa muli esawa zino kwe mulaba. Tusimbu. Manya nze emane matete. Of course with me ndeno omusajja w'amaanyi promoter. Atinga aludde mu ndongo mazira tambuza ekintu kino ebbanga eriwerako. Mumuteekateeka ez'enjawulo nga bwe mugenda okuwulira nga bagenda okubanyonyola naye ng'omulamwa leero gwe tusinga okugenda okutambulirako tugenda tambulira nnyo ku mukulu isma all access esawa zino nga mugenzi ng'abadde ne impact y'amaanyi ku entertainment industry y'eggwanga Uganda wamu n'ensi yonna okutwaliza wamu abadde so influential naye nensalawo nange nnoonye ku basajja ab'amaanyi tusobole okubanga tutaanye ensonga zino nga bwe nabasuubiza era bano bagenda kuba batuusa omukulu sooka obuuze ku balabi banange mwenna abalabi abalaba mwenna baagala nnyo abalaba TV ez'enjawulo mukulu Emma weebala emirimu emirimu tukola naye ensonga ndooza sooka beyanjulira ebitiibwa byo mwenna abalaba bannange ebitiibwa binene byennina erinnya gawunya buwunya sinzira busega promoter owamaanyi mu ggwanga kikulu nnyo ate nga buloga kuba njogera ku bintu ebyenjawulo naddala mu music industry eyaffe wano e Uganda wamu n'ensi yonna kubanga omuntu bw'obeera mu music industry oba olina okumanya buli kimu ekitambula mu nsi yonna kikulu nnyo naye nga nsooka okusaasira famire ya muganda waffe isima basasira bataata bamaama ab'enganda wamu n'emikwano gye mwenawebale nnyo basasira mugumire eddala allah tusaba omwoyo gwa muganda waffe isima aguwummuze mirembe bwe bityo bwe bibambula mu bwensi eyoazalibwa tulina okufa awo wennyini isima gubadde omumanyi ntya isima mbadde mumanyi ng'omusajja atelya ntama mu nsonga ezimu ez'enjawulo naddala mu music industry nga omuyimbi yenna bw'ovaayo n'okola ensobi nga kaliya yo olaba ogenda gisuula ng'asobola okutereeza emabegako awo babadde atereeza muganda waffe alien skin ng'amutereeza toliira nkwakyo mu bantu biki ovuddeyoyambala bulungi yakyuka lw'amaanyi ga muganda waffe isima oyo jjajja abadde jjajja waffe ng'atuwabula mu nsonga ezimu ateeza amaanyi era mbadde mumanyi nga omusajja ayagaliza ayagaliza nga bw'oba omuli ku lusegere bw'oti ettooke walifunye akumegulirako naawe n'osobola okukola ki okufunako kyolya tabadde musajja mubi era yalumye nnyo eggwanga ogyeko okumanya nti isima obadde omumanyi bwotiolooza ki ekiddako mu ggwanga uganda ekiddakoluvanyuma lw'okuviibwako omusajja w'amaanyi ekiddako mu ggwanga sijja kugamba nti tugenda nnafuwa nga babuloga oba nga music industry tetujja nnafuwa naye tulina okwetereeza mu bintu ebimu bye tulina okubeera nga twogera nga tutunudde mu kamera okugezanga omuntu bw'obeera awo ng'olina omuntu eyakunyiiza tomulumba nnyo dayirekiti kujjayo busungu bw'amaanyi kubanga abantu buli omu alina obusungu bwe ng'omuntu kati nze gawunyabuwunya oli asobola okuddaawo n'anvuma n'ekitwala ize n'enkireka naye ng'ate osobola okulippira omuntu n'omuvuma ng'alina obusungu nakusanga nakuba ebikonde okitegeera endabula eri babuloga mwenna nga gwe omanyi bw'ovaayo n'ovuma omuntu mbw'oba ogenda kubeera ng'oli w'amaanyi nnyo mu ggwangaogenda ditambuliza kuvuma onovuma buloga olina okulaba ki ekifa mu music industry aleese oluyimba olulungi lwogereko aleese oluyimba nga lubulamu mutereeze tomuvuma mu tekyamaitoyogera ne ku birungi otereeze kyekikufuusa buloga okubeera nga ggwe ogenda kuyambako okuzibula bali abalala abatanoonyereza olabe nga obazibula amaaso ate n'okutereeza ensobi ezimu kikulu nnyo
era jajja Ichuli obadde omulaba ate nga tewenyigira mu music industry yokka tuba omulaba abadde yenyigira mu byemizannyo mu byobufuzi mu byokuyamba okugaba n'omusanga nga agenze ebyagabidde abaana abakateyamba n'omusanga nga ali mu kisaawe azannya mupiira n'omusanga nga akuba kalango kubanga oba abaddoboozi ddene nnyo apulomotinga n'abayimbi ye awo wenyini nyini naawe oli ku musajja pulomota era ozza okwata ku bayimbi ab'enjawulo n'okuyamba ku bantu ab'enjawulo ensonga zino zo zituuseewa ensonga ezo sinnaziwummuza era ndi musajja pulomota omutegesi w'ebivvulu atambuza ennyimba ku maleediyo nga nnyamba ku baana bano abatandika music nze sitera nnyo bayita bapukaamingi kubanga omuntu yenna abayimbi abapya weebale nnyo sabato wabula abapya kikulu nnyo kubanga bw'ojja ng'oli mupya nkuyambako kuba abayimbi bangi bennyambye n'omanyika nemmanyika ate nga sina bayimbi olwo ne bakomediyani asebbanga mugwogwomu ku basajja baabaleeta bantu bangi bozza okwata naye babuulire ne ku bantu b'oyambyeko abantu bennyambyeko kuba nakyo kikulu saagala bantu babeere wano nga tebategeera maanyiko amaanyi gange agasinga amaanyi nagakolera nnyo mu kkuba amasimu nga erinnya era nga nkozesa gawunyabunya ebusega sinnagavaamu naye sikyagakuba nnyo nga luli nina ebirala byenkwasaganya era omuntu akula n'ava ku leve emu n'agenda kuda weebale nnyo naye nga abantu betukutteko kuba benkutteko nga nze omukono gwange abasajja bafuuse ensonga mu ggwanga ab'ebinyaanyanyaanyi suuna ben natandika naye sijja kugamba nti nze namuleeta ku leediyo naye natandika naye nga mbunyisa enjiri eno wansi ku gulawundi nga bwekuba amasimu nga bwe mbunyisa bannange omusajja yazze suuna beeni yazze yaleese ebinyaanyanyaanya twali mukyalo eyo nga tubiwulira eyo masaka kuba eyo gye byatandikira naye bajja e kampala netugamba nga babiyita nabyakyalo weebale nnyo netutandika okubunyisa ensi era omusajja oyo teyatuswaza w'amaanyi mu ggwanga abaasooka nga baamuzala wanga biki ebyo byaleese okuva emasaka biki nekiyitawo oyo omusajja aliko omukono gwange singa sebbanga musajja w'amaanyi komediyani w'amaanyi ye pulezidenti w'abakomediyani okitegeera baloko weebale nnyo aboluganda yatutwala omusajja mumumanyi w'amaanyi muggwanga w'amaanyi waliwo abayimbi ab'enjawulo nga waliwo omuyimbi Ronald alimpa lusukulu wa seminti omusajja oyo namutekako ku mukono gwange naye ekyenjawulo ye yansasulanga kuba awo emabega awo levo yali erinnye eyange nga y'amaanyi ng'alina okumanya nti wetaagamu ettooke era ng'alina okunnoonya era ye yannoonya wamu ne maneja we tambuza music era yali tannakuba kajji naye bwe namukwa nina omukisa buli gwekwatako ayambuka amiina ekyo kikulu nnyo banaye omusajja gwe twaleese musajja w'amaanyi ndowooza ensonga muziwulira twongera okuba nga tutaanya ebiri mu ggwanga Uganda abantu bakutteko naki impact kitegeeza nti eddibu ewavudde muganda waffe isima abasajja weebali abasobola okuba nga bagattako tuyinza kugamba nti nno bagenda okumuddira mbigere because bagamba ebiddawo tebikola ki ebyenkanankana wabula atleast tukyalina abantu ab'omutima omulungi gusobola okuba nga gusapoti na music industry sokwogirabo otya music industry kuba wewali wesimbye omulaka wensimbidde ddala essaawa eno y'amaanyi y'amaanyi nnyo ekisooka abayimbi tebatuswaziza tugobye abanigeria mabagobye tubagobye tebaliwo abasajja bali ba big firi abaasooka betukkiririzaamu kamiliyoni bebekulu ne bobi wine baatugobera bano abakongo ne Uganda neziza bafana najja n'agoba abajamaika aze abajamani abagobye kitegeera kati music industry ye Uganda etambula bulungi temubulamu bulumira
naye nga abaana bakuba endongo abaana bakuba endongo Uganda Gye tulaga tulabayo gabunyabunya mu bigambo bibiri bisatu soko malirize tuwumbewumbe ku nsonga eno eyomukulu blogger waffe yatuvuddeko ki ebiddako kibubaka kibosembya eri abantu abatulaba ku nsonga ya music industry basically obubaka kibubawa obubaka bwesimbayo obwentanda gyembasibirira naddala ba blogger muleme kubeera nnyo nga muli eno neno munywerere nnyo ku nsonga emu kubanga buloga ekikuyisa buloga wadde ogenda tambula ng'oyogera ku bigambo ku bintu ebyenjawulo bw'obeera mu music industry nywerera mu music industry bw'obeera buloga nga w'oli wa byabufuzi beera eyo byobufuzi kubanga bw'otabika ebintu ebibiri ebiseera ebisinga bisobola okukuleetera obuzibu otya ojja kujja oyogera ebyobufuzi nga tobimanyi bulungi nze ebyobufuzi mbimanyi naye si nnyo nga webale nnyo nga ebyabayiiyi kati nywerera mu nsonga yo gy'olibw'obanga byonna obimanyi fulumyanga ebigambo ng'okirinako obukakafu tomala gafulumya kigambo onoonye bafulowa abangi olw'okuba oyogedde ebigambo oyagala kunyumisa mboozi nga tomanyi nti by'oyogera bisobola okukuviiramu obuzibu mu maaso eyo kati omulanga gwe mbakubiriza fulumyanga ebigambo byewekakasa tofulumya bigambo ng'oyagala kufuna bafolowa bangi babuloga mbalabula mubeere situkiti nnyo mu nsonga ze mwogerako si kumala googera Uganda waffe isima emirembe tugikwagaliza ahumule emirembe kubanga oli musajja obadde musajja w'amaanyi mekete n'obubaka obwo twongera okubanga twongera obagamba nti ensonga zino zigenda kubanga tezibaleetera twongera ozibaleetera era omukulu tukyamuzza ku nsonga ez'enjawulo naye ng'olunaku olwaleero asobodde otulambululira waba blogger we bali nabo waba batuuse naki ekitambula mu music industry okutwaliza wange okukosa amanya nze ema tobaoa